obusungu obungi yayisizaako banne kibooko nga balama okukola ebyobujega. If it means whipping my members of parliament to be in line, I'll whip them like they did. They have no choice. That humble gentleman carried with him a non-wavering spirit that we must carry from today onwards in our work. Tulaba n'awatuuliriza oli ku CBS FM nange George William Tamale nga tuli eno mu bitundu by'Ebulenga Wakiso egombolola eyitibwa Wakiso Mumyuka. Abasinga obungi mubadde temugimanyi, mumanyi Wakiso district naye ate nga naye ebeeramu n'amagombolola era nga omukulu omu ku bakiise b'egombolola eyo nga kansala ku lukiiko olwo agenda kubanga ayogerako naffe ayitibwa mukulu Robert Segawa nga mutuuze mugundiivu mu kifo kino. Ebisingawo agenda kubyeyogerera kuba musajja mukulu ate Mukama akyamuwadde obulamu. Sebo tusanyusa okulaba. Sebo erinnya eryange nze Segawa Robert nga ndi olaliko kansala akiikira abantu b'Ebulenga ne Bulaga Mumyuka Wakiso LC3. Okay. Ofaananyi omwami eyaswanyudde banne n'atujjukiza ow'Erwengo. Yeggwe taata? Yeze mukama wange. Tubadde tumanyi ssaawa zino n'oba oliira ku nsiko oba oliira mabega wa mitayimbi. Ensonga yonna bw'ebaamu Mukama asobola okupekitinga omuntu. Ati gwe yakubye goli ku saidi ya Mukama? Buli kimu kyenkola sebo wasa Mukama era nsooka kweyunga nsooka nemugamba okazi ogenda musaba luwangule buli wamu naawe era sebo yambeereddewo byatandika bitya bino? Sebo byatandika nti ndiwa kibiina kya Nuupu naye nga kanso yaffe mu biri eyamuleka Wakiso abantu tuweerera ddala abantu 23 kyokka nga abeebiina ebirala bonna nga bagasira mubalisa era sebo twasookera mu kamyufu kansa eriko abantu bameka 23 abannuupu era abeebiina ebirala bali 2 bali 7 kyokka ku bantu 23 nga gundi simubaze ssentebe waffe mwana wa kibiina kya Nuupu omwami Felix. Okay. Kakati abantu balabye akatambi nga tuli mu kibuga, sisuubira nti walina ekibira kiwakkirira n'omenya ebyo. Olabika enkolayo wali wagiteekateeka dda. N'okola ki waliwo n'okola? Embooko ezaali entegeke, embooko namenya mmenya. Muno abantu bange okuwateeka mulayi. Kubanga nga gino sekretary wakokasi abantu abo beteekatera embaga bannaye gye mukola byonna mwegendereze muffe mulimu abantu abaala okulalisa okutulalisa ekibiina kyaffe kya Nuupu okukola okukirabisa mubegendereze nga bantu era babakozesezza ekibiina eyaleetedde lwaki kubanga twasooka mu kamyufu ka Nuupu ne twerondamu bani abagenda okubeera ku bukiiko obuddukanya emirimu kubanga obukiiko bwaffe obwa local government omuli finance, production, social service ne works bukola emyaka 2 n'ekitundu ekisanja nekiggwako then netulonda abakulembeze abalala ku bukiiko kati twadde tulina okukola era twasooka mu kamyufu ne tulonda abagenda okutukiikirira ku bukiiko naffe abannuupu kubanga ku production twalonda omukulu Mugerwa Moses okuva e Buloba. Then social service netulonda mukyala Namatovu oba Honorable Namatovu Proscopia nga yakiikira abantu b'Nakabugo ne Kireka. Ku finance netulonda omukulu Kanyerezi Yusuf okuva Ekireka si Kireka okuva mu Kikaaya akiikira abantu b'omu Kikaaya. Works netulonda Honorable Buuza bali awo nga be bantu abagenda okukola ki betugenda okulonda ku bukiiko. Naye ekyewuunyisa era ekikwasa ennaku n'ennyiige n'amaziga okulaba nti abantu 7 bokka b'ebibiina ebirala
bono obukiiko baabutudde awo naviiridde mu mbeera nemugamba tekisoboka lwaki mwe bamemba banno mutuliddemu olwo lwaki ekibiina kyaffe mukiryamu olwo kubanga abantu omusanvu tebayinza kutwala bifo byonna ffe ne tuviiramu awo tekisoboka nagambe tekisoboka nga tuliwo ffenna tuliwo lw'abantu abali mu makomera lw'abantu abafudde ng'abantu abali mu makomera abantu baba bali mu kubonaabona abaana tebasoma kuba tebakyalina buyambi abantu basibe baggalire olwokuba bavaayo ne bawagira ki ne bawagira Kyagulanyi abonyeebonye ayeezeewo omubiri okulaba nti tubeera bulungi mujjukira mu kampeyini mu kalulu nga bonze muyita ku mutwe amasasi gamuyita ku mutwe naye n'alemeera ku mulamwa lwaki mwe mukyuka olw'akantu akatono olw'obusente kuba twakizudde nti waliwo meeting ze baatuuza mu wooteeri ez'enjawulo ne babawo obusente ne bava ku mulamwa lwaki bava ku mulamwa lwaki batuswaza so olw'ensonga eyo lwaki navudde mu mbeera neŋŋamba nensaba sipiika nfulume kanso sipiika yabadde ayagala gaana nenze nenfuluma nemmenya emiggo nenyingira mu kanso nensooka mbabulira lwaki ngenda babonereza lwaki ngenda bateeka mu layini nga balowooza osaaga era nembateeka mu layini era nkakasa nti ekyabaddewo sisuubira nti basigadde kyekimu bateeka okuba nga bazze mu layini batambule wamu naffe n'okolanga Jesus bwe yakikola Jesus naye yatuuka n'alaba nga abagoberezi n'abantu bye bakolanga si byebyo kubanga yeekalo nga bagifudde akatali bagifudde ekintu ekirala naye kyeyakola basambasamba najja kibooko n'abayisaako n'abatereeza mu layini eri alowooza nti poliisi awo yabadde asuubira nti poliisi awo ejja kujja kuyoole wabatemedde naawe ne bakusonyiwa nedda kubanga ebya kanso biba bya kanso era birina kuggwera mu kanso tewabakubidde bweru asabakubidde bweru nabakubidde mu kanso so birina kuggwera mu kanso sipiika wange yankubiddeko essimu nagamba kinakoze si kirungi era ateeka okumpa ekibonerezo kati namwingezako mwetondera ansonyiwe okyabadde okuba naye wamnu naye yalemeddeko nagamba ateeka okukola ki okumubonereza kati nyinza ekibonerezo kyange nkisaabinge naye katugambe pulezidenti w'ekibiina omugamba ki nsonga ngaeyo yabadde mu kanso era example kijoowa endala gye wali olabye abantu gye bayisanga abeewammwe gye beeyisizza bangi beeyisizza bwe batyo ebyerubaga mwabiraba bwe beeyisa nti bali nkaaga bano bali 10 ate ne batwala obwa sipiika n'ebitundu ebirala wano abewakiso mwabalaba abamu ne babayita ne bagenda eggaluga ate nga principal yali abaganye aba district mwabalaba wegwawo waliwo abatagenda naye abamu bakola ki bagenda ne bajemera amateeka g'ekibiina so ngamba oba principal mukama wange tumwagala nnyo naye simanyi ayongeremu amaanyi ku bukiiko obukwasisa empisa obukiiko obukwasisa empisa bwongeremu amaanyi okulaba nti abantu baffe bubakubiriza obutaba ku mulamwa then bategekere nezi workshop abantu bamanye kiki ekyokukola mulimu abantu nga bakulembeze balondebwa naye tebamanyi kyakukola kuba mpulirayo n'abagamba nti nze kale natimba butimbi kipande awo ng'asaaga indula nga bannonze kati oyo omusuubira kukola kimu kanso kati abantu ngaabo omanya abamu infact balondebwa naye nga si bakulembeze batuufu abasaanidde kyoba olaba omuntu bulingi omuntu omutonotono bubajja kuki bajja kumulamwa kozi kanso mwe babatemera mmeka mpulira za allowance olutula luba lwa mmeka bannaye ziri ziswaza n'okuswaza kubanga twatandika n'emitwalo 12 ate ne batemako omusolo omuntu n'aba nga avaayo n'emitwalo 9.5